Watoto kuba promoter. Ba promoter bajja kukubono badala. Ba kuba bani ababbi. Ba promoter those are typical thief. Ate bagala kutasare. Promoters mwaga enough in the message abadawereza zigamba. Abayimbi ne ba promoter bona nachigutsiza. Abayimbi. Chawede. Abayimbi chawede. Promoters. Ejabude mune president advisor. Ejinyuma byonna byonna byonna. Abasajja obutasima ku genosale musale. Promoters musime kusale. Naye oyogedde bubi. Ba promoter. Okoto byo gamati ne mwakolanga bubadi. Wati twadze wali bubadi. Kato gamba nza yabelanga ne bajane Abitex nga banga awesege robo kale. Twatega ko bichalenge busabala byaliyo. Waliyo ne bine byuma. Bibaga mangamba bisa ku mazi. Byali ngayo. Nga ne bobi wali nyinyi abibera munga abimanyi. Ngamga tugenda kuwa mutama kuguti bayisiza bweziti bale so unana tugenda kuwa ko bweziti ando ate bobi wentu bimuteka mu sebo oli presidential Mugwani. Candidate era abantu abakolanga ku kifoche era nga wasimanga nkubira jeni fakati nsimbu nama musimbule fe batu kubemigo zonzo nene ko futuzina bakola fujira bobi wayine oyo nze mvako badne bizu yange njogere ena ale musiye nunyi nyoje njagalo baje nandi badem era mukama na nyamba nefuna echi binacho nane chijanga cha bakitegeye jangu ye wafe Ewa mwewa. Bajita moderate assembly Uganda ba DP. Muri la ngamba zimayiti. Mve bajula. Ngendete ba ebibina wano. Omuzenje ali musoga tumuliyo. Bicha munonya actually. Amanyi musoga yujali atuwagirireyo. Yayimba akayimba owa DP talifuga. No bero si no muluka taligulia. Owa DP ne baluwera. Mumulebe kwa IPC. Aba DP twawa wabira. Nduguamu rimba tu tumana mwechitiwa cha fashion na hata mlifuga ku TV ne ku radio